Nga bakusiibudde naye ebbaluwa eraga nti ozadde omwana ozadde omwana muwala eraga nti ozadde omwana mulamu. Ogwali omusulo katiko masira katiko masira ogwali omusulo katiko masira. Embeera tempisizza bulungi. Nkwaniriza nnyo omulungi atulaba, webale nnyo, webale ddala okutulaba. Oli ku Delta TV program Ebintu Bizibu, nze Nasali. Tubadde n'emboozi yaffe emabegako awo, gwabadde atugoberera emboozi eyalimu omwana omulenzi ayitibwa Kikabi, naye nga byonna nga bwe byali mu butuufu, kyazuuka nti ekirwadde ekitawanya omwana yandibanga yepewo gye bayita eya Kabaka oba Bulamu, amanya ndowooza mangi. Omwana oyo bwe yanyumya emboozi, ye obwongo bwe bwali bumugamba nti mu butuufu step mother ayinza okuba yeyakimutuusaako, okubajjukira nti yali yakula naye, ate bye yamutuusaako ebibi nabyo nga bingi nnyo. Kati okubonaabona kwe nagaa nti aa ono alayika ddala maama ono gwe nabeeranga naye yeyakikola. Ate abalala ne bamugamba a yeteeka okuba nsimbu, ate abalala nti aa oyo Kabaka Bulamu. Kale emboozi n'ebeera awo, wadde abamu mwatukakasa nti ddala yinza okuba yeyo empewo. Abaalaba abalala ng'omwo mwalimu kuno n'abasawo, musawo omu jjajjaani Golooba n'atugamba nti ah nange nandyagadde okwogerako katono ku ekyo. Kale ne tumufuna n'annyonnyolako ekyo kye yali amanyi ku ekyo, era bw'atyo n'atusuubiza nti omwana ddala bw'ebeera nga yeyo empewo, bw'aliba agenda ettanda okubikka Kabaka, nze nja mmuwa bwe kiti ne bwe kiti ne bwe kiti. Twabadde tuli awo nga twakamaliriza ebyo bwe tutyo, ate side z'eno webulaga nga we wali jjajja w'omwana, omwana ayitibwa Gift, nga naye oba oli awo ebizibu omwana bye yatuukako nga bifaanaganira ddala ebya Kikabi. Kale ne tusalawo nti nga tetunaba kugenda tettanda, katusooke tulabe jjajja ono naye atubulire emboozi y'omwana. By'ogenda okuwulira bisobola ddala okuba nga naawe embeera gy'olimu oba abaana bo oba abazzukulu bo nga y'embeera gye bayitamu, nga naye mu butuufu ekyokola tokimanyi. Ate era ku sayidi endala n'obeera nga nawe wakirinako, kyokka ate gwe n'okikola ki n'okiyitamu. Abaffe abaali bakifunyeeko mwe mwakiyitamu mutya? Osobola nawe okutwongerezaako ku ekyo kye tuyinza okukola so okulaba nga ate abantu bano eno bafuna essanyu oba nga tukyusa obulamu bwabwe. Kale nkusaba onengeko mu kaseera kano kennyini, tugenda kuba tunyumyamuko ne jjajja ate atubulye sayidi eno byo biri bitya, bya bigwo kugwa bigwo nga Kikabi oba sayidi eno biyinza okwawukanamuko. Katulabe jjajja ono ate atubulire oba atunyumize emboozi nga bweri. Jjajja, nsanyusa okukulaba. Nsanyusa okulaba. Obulamu bugamba ki? Obulamu bwe butyo, bizibu byereere. Naye si gwe wekka, abantu bangi bintu bifaanagana. Oluusi batya buti kwogera, naye te bw'otya okwogera oluusi oyinza obutafuna ki buyambi. So njagala otubuulire kitulese wano, bizibu biri bitya? Gwe twogerako mwana, gwe atulaba gwe twogerako mwana, so bagenda kuba batubuulira kuviira ddala kintu nga bwe kyatandika. Webale nnyo nnyabo. Kaakati omwana oyo natuuka, nina mutabani wange ndowooza wakusatu, bwe yazaala omwana oyo afuna mukyala we eyo mu kibuga nga babeera Nansana. Kati ne bafuna omwana ne bamuzaala, nangamba twazadde omwana, mugamba ye Mukama yeebale. Kati bwe yazaala omwana oyo, kati mutabani wange owookubiri yali azadde abalongo, kati ne bagendayo n'omuto asembayo ne bamugamba oyo omwana ye Kizza, akalira tebakasuula. Kati omukyala n'akkiriza ne tutegeka emikolo we ginaabeererawo. Kati bwe twategeka emikolo okubeerawo, omukyala ne tujja ffenna, ye n'ava e Nansana n'ajja, nga nze mbeera Busunju, n'ajja e Busunju ne tutegeka ne tujja ffenna eno, naye ng'emikolo tugenda kubamalira wa Bbira wano we tuli wennyini. Kati ne tujja ffenna wano ne tubeerawo. Kati ekiro ekyo Bategeka emikolo, mukyala namugamba akalira tokalekaayo nti nkalina. Ne mmukubira ne muga akaleeta nti nkalina mu nsawo. Tutuuka ewaka ne muga akaliridde wa nti nkalina. Ne muga akampe. Nangamba maama beera mugumu nkola ki nkalina. Kati ng'omuntu omukulu oba ng'amuyisaamu amaaso w'abeeredde nako ebbanga eryo oba tomubalaamu magezi. Kati nze bano abalongo omu yabuuka babiri kati nze akomulongo eyabuuka nga nze nkalina kati bano nga Nakato aliwo ate ono taata we omutabani wange yakalina kati ne muga akampa embeere nabo n'agamba nze akange ndi nako nange nentereka akange ke nalina ne tujja kati tutuuka wano ekiro emikolo gituuka okukolebwa nga basaba obulira nze nga akange nkawaayo. Kati ng'omukyala bakamusaba, ng'omukyala yeetooloola, yajja ne baganda be babiri abaamuwerekerako bato, omu esayizi era y'oyo ali awo n'omulala nga muto atatuuka ku oyo. Kati nga banoonya banoonya engoye aziyiye ye nga mubuuza wabadde okatadde wa nti mu sitookisi y'omwana naye ate sitookisi ndaba nkalu tekaliimu. Ne mbuuza naye ate ani yakutte mu nsawo yo? Weetuukidde tewali akuttemu. Nga yeekaza nga yeegaana aga nti kalabika kagudde ewaka. Hmm, nga omulenzi avaako ng'ayagala omukuba. Amugamba tomukuba. Naawe toswaza totuswaza ate olwanire ku mukolo. Abantu bonna batudde abantu abakulu abaawa n'ewa ate n'abaana obalwaniramu si kirungi. Kati nga omukyanga omwana abireka ng'omukyala aswala nga bonna bamwejjako nga batandika okumulaba obubi. Kati nze nga mubudaabuda nga mmuwa emmere nga tubeerawo. Kati obudde bwe bwakya nga tutegeka olweggulo nga tugenda. Kale ng'omukyala akwata gage nga nange nkwata ki nga naffe tukwata gaffe. Eri ewaffe teyajja. Kati ng'adda e Nansana. Ekitegeeza omukolo ogw'okwalula teyaguliiko naye ng'atudde awo. Ng'atudde awo ne tukeesezaamu enkeera ne tugenda olweggulo. Biba bya kukeesezaayo? Biba bya kusulawo bya kukeesa. Olwo so katono nnyo ebintu by'okwalula sibitegeera nnyo olwo mutandika bintu biba bitya? Bwe baba baalula wabaawo omwami omukulu oba mukyala oba mwami akitegeera. Nga gwe kati bwe wakuguka ku mulimu gwo guno, kati ye gwe bawa ssente n'ajja n'akola. Wabaawo emmwanyi, wabaawo obutiko, wabaawo ebintu bingi n'omuzigo omuganda. Kati obulira obwo babusiigako omuzigo omuganda. Nga buli omu alambye akake nti ono mwana wange nnamba emu, bbiri bwe bityo. Kati bano tewaali, baali balina kukolera wamu kuba bwali bubiri. Kati buli omu abulamba nga bangi. Kati ne bateekamu nga mulimu amazzi. Kati akadda ku ngulu akasigalayo oba ke katali ka waka, ekimu ku byo. Kati kano akake teyakaleeta. Kale ne tumubuuza. Kitegeeza temwategeera omwana oba wamwe oba si wamwe? Tetwakimanya kuba ye yali mugezi teyakaleeta. Kati ate bwe yaddayo ewaabwe nga wayise ennaku ssatu n'atukubira n'agamba nti kabadde wa maama we. Kati netwebuza ate wa maama we kanonayo ki kandibadde wa mu maka gaabwe gye basula. Kati abantu abakulu ne bagamba nti aa oyo omukazi mugezi nnyo omwana akalira kasita bamwalula nga si wa waka afiirawo. Kati ye yali akimanyi ndowooza bwe butakaleeta. Kati ffe ne tugenda bali ne basigala eri ne bangamba akalira kabakakuleetera okole ki okafugike kubanga biri byawedde. Ne nkafugika ne tutambuza obulamu. Kati ne babeera naye nga naye bali mu mbirigo bwe batyo bwe batyo ng'era abakazi b'ekibuga bw'obamanyi. Kati bwe baagira nze ng'omwana ndi naye kuba baamumpa wa mwaka gumu n'ekitundu atambula naye asoma bajja ne bamulaba ne baddayo. Kati bwe twatuuka ekiseera ne tutegeka okubabatiza nga n'oli ow'abali n'oli omulala akuze. Kati ne ntegeka ne ŋŋamba munnaaye kibi nnyo omuntu okuzaala omwana kiba kizibu omuntu n'amenyeka n'olubuto n'abazaalira nga tolina ky'ofuddeyo. Nze buli mukaamwana mmugulira gomesi. Ne ngula gomesi ne ngitungisa eyo gye yalimu mu kubatiza ne tubatiza abaana. Kati bwe twamala obbabatiza Ne basulawo ennaku bbiri ne batambula ne bagenda. Kaakati batuuka eyo ne bafuna embeera ssente ne zitabuka ne bajja ne babeera ewaka. Babeerawo omwezi kati omwana n'amalawo wiiki emu omulenzi n'agenda. N'agamba omuwala asigalewo agende ayiiye obulamu. Kati ono muganda we n'amubuuza mukulu we gwaddako nti oyawulira oyagala kukola mulimu ki? Kooli nandyagadde ogwa driver. Kati abimpitiramu ne mugamba ogwa driver tajja kugusobola. N'amugamba njagala boda. Ne bakwata ssente ne bamugulira boda. Kati n'avuga n'afuna ne siteegi munda eba bagisasula nga waakolera. Kati ng'akola nga abeerayo bw'atyo obulamu ng'abutambuza. Teyasooka nnyo ndowooza kukikuba kikwasa bulungi nga naye nga bw'obamanyi abavubuka nga ndaba abuukabuuka. Kati omuwala ng'ali waabwe maama we abadde apangisa Nansana nga azaala kale abadde n'obwanayana bungi obulenzirenzi ng'omukyala ndowooza wa kisa nnyo kuba abaana abadde ate si taata omu ng'amala gazaala. Naye ng'ono owaffe mbu yamuzaala mu Dokita Gordon Ssematiko eyali omubaka wa Mityana nti ye taata we naye nga si ye teyakula naye era omwana yasigala ali ne maama we n'okusoma yali tasomye ng'oli bw'ali omuyivu. Kakati nga batuuka ekiseera nga baawukana nga nze nsigala n'omwana. Kati omukyala ono n'ayagala anone omwana ono amutwale taata we n'aŋŋamba togabanga omwana wange. Kaakati ne jjajja w'omwana azaala omuwala n'ajja n'amunsaba ne mmumumma. Naye ng'emabegako eyo omwana ono yaŋŋamba nti waliwo omusajja eyakaayanirako omwana ono. Ono owange yagendanga mu kyalo eyo nga bagenda e Ggulu bagenda ne bamalayo omwezi, wiiki bbiri nga taliiwo. Kati ndowooza ono n'afunayo omukyala n'afunayo omwami amukuuma. Kakati bwe yamaliriza omwana ne bagendako ne mu mbuga omukyala omwami n'agamba omwana wuwe omukyala ng'agamba ono naye ng'owange agamba wuwe kati babuuza omukyala ani nanyini mwana ng'atunula n'abuuza ku bbaluwa y'eddwaliro wateekako ani ng'amannya kwaliko wange n'amugamba nze ndi muto ng'oba omanyi nti omwana wuwo Omwana mutwale ku musaayi. Bw'asangibwa wuwo nze osasule ssente zange ze nkozesezza nja kuzaala omulala. Kati oli ate naye teyakifaako. Omwana asigala ng'era ali wange naye ng'akaayanirwa ng'omwami oli amubanja. Kati ne bajjako n'ewaka okumubba bakojjaabe. Ee, kati okubalaba nga banga ee jjajja yeggwe anti ffe bakojjaabe biki biki. Ne mbagamba naye ate bwe muba bakojjaabe Temuŋŋambako nti temunninda mutwala butwazi ate nga sibamanyi nga omwana bamunziriza. Akaana keetoola kabasanga ku ppiki nga kuliko ne bbaaga nga bagamba haa ddiiru eyiise. Kati saamanya kye baali bagenderera ng'omwana mbeera naye. Kati omwana ono taata w'omwana atuuka eyo e Ggulu bava okusuubula amanda nga batuuse e Mijeera ku mafuta ne bakyama okunywa amafuta. Emmotoka baali bagitisse nnyo n'ekoona ekitaala kino ekibeerako ku mafuta ne kyatika. Kati omusirikale n'amugamba musasule. Kati nabaasaba 40,000 n'agamba aa ffe bakasitoma abo naffe tetugenderedde katukuwe 20,000 ebintu tubiveemu. Oli n'agaana. Kati ye driver n'avuga n'agenda bano basigale nga bategeeregana n'omusirikale. Kati omusirikale n'agaana. Ono n'alinnya ppiki bagende balabe oli bongereko ssente. Kati omusirikale n'ajja ng'abavaako emabega n'amukuba amasasi n'afa. Kati omukyala oyo omwana ono bwe yafa, omukyala oli kwe kukola ki? Ne tumutumira nga tetumanyi gy'ali ne bamukubira amasimu n'ajja. Kati bwe yajja ne tuziika, twamala okuziika naye nga tumaze oziika bayita abaana bamulekwa. Kati omukyala n'akola ki? N'awaayo kano akaana ke n'owange ne bamuwaayo ne babuuza amannya. Kati baabuuza amannya kali nga koogera ne kagamba ke kaani? Ke ka Nakalanzi. Eeh kati nga nze owange ye Namyalo. Bano ne bagamba yii kijja kitya ate ffe tuli ba Mmamba ate Nakalanzi ajja atya mu b'Emmamba? Ko omukyala nti aa ago mannya ga maama wange ye yamwebbulamu. Ko bali tekibangawo omuwala tebebbula manya buli teyebbula manya ga muzzukulu wa muwala mm. azaala taata ye gwe babbulamu mm, kati omukyala okuva awo n'akwata ekkubo n'akola ki n'agenda ne tugenda ewaka nga tumaze oziika n'asulayo olunaku lumu. N'ansaba omwana ono bagende naye ne mubamma. Kati omukyala bwe yagenda, okuva olwo tetwaddamu kumuwuliza paka na kati, kati emyaka 6. Kaakati omwaka oguwedde ne mbeera n'omwana ono. Kati omwaka oguwedde ne tufuna wano omukozi. Bwe twafuna omukozi, bwe twafuna omukozi n'akolawo emyezi 2, 3, naye ng'omwana oli bw'afuna omusujja ng'amerako amabala. Ee, ng'afuna ebbala eddene eriddugavu bwe riti wano oba wano bwe wati. Ee, bw'abeera omulamu teribaawo, naye nga bw'alwala libaawo. Kati n'angamba, jjajja, nze bwe ndabayo ebbala lye nninako nze libadde livudde ku ki? Nti nze buli lwe ndwala libeerawo. Kati nze olw'okuba sibimanyi nange ne mbireka, naye nga bwe tumujjanjaba n'awona nga livaawo. Kati tuba tuli awo ng'omuwala oli bw'aba atudde nga bwe tutudde wano, ng'enswera zijja nnyingi nga 10 ezino ennene ennyo zikirungube n'ekinene ne bigira waawawa n'ekivundu ekingi ennyo ng'omufu avunze awunya. Kati nga kigirawo eddakiika nga 10. Ogamba kiki kino? Kati olwasooka ne nsirika ne nga naabyogera ntya bino, kansooke nsirike. Kati omwana bwe baamala bimalawo eddakiika nga 10 nga bigenda byonna bibula lumu. Kati ng'omwana aŋŋamba, jjajja ekivundu ekyo enswera ozirabye? Ko nze nzirabye naye ekivundu okiwulidde? Mugamba sikiwulidde. Tye wabaddewo ekivundu ekiwunya. Ye kennyini nga yayogera ebyo. Naye nze nga nakiwulidde naye nga nneebuzaabuza. Kati omwana n'akola ki? Ne olwaddako nga olunaku kiyinza okujja emirundi ng'ena n'ekiro ne kibaawo. Aba atudde butuzza, aba nga atudde nga yeebase awo era zijja ne zijja wuu n'ekivundu ne kisaanikira era ne kimala ne zigenda nakyo. Kati bwe nabuuza ne baŋŋamba yali yafiirwa maama we. Ne baŋŋamba nti eh oyo maama we muzibu, omuzimu gujja mulamba. Ate nze nga sibimanyi nti ogwo omuzimu ate gujja mulamba. Kati ne tubeera awo. Kati mba ndi awo ng'omwana owange avudde okulongoosa ekiraalo n'agwa awo emmanju ku kabalaza. Nabuuza Giifu, Giifu, Giifu aliwa? Mu kiraalo amaze okukola? Jjajja tetumulaba ko nze alazeewo manyi nze saagala baana kutambula mbakuuma nnyo. Ngenda okwetooloola nti ng'agudde yeevuunise bw'ati n'ebbutusi ze n'obusa ng'agudde bw'ati wansi w'akabalaza aleebeeta bw'ati. Ne ntya nnyo nnyo kuba nali sikirabanga ate talwala. Ne mpapa ne mpita abantu ne bansitulirako ne tumuleeta wano. Naye bw'agwa, agwa yeegolodde bw'ati ng'azibirizza tayasama, tatunula, abeera bw'ati. N'abeera awo naye ng'omukono bw'ogugira gugwa eri, ensingo ebeera egwa eri, naye omala mukwatako kubanga bw'oba tomukutteeko ensingo bw'ebeera bw'eti n'emikono gibeera giti naye bw'omukwatako guba gugonda nga gugwa eri. Kati nga nange nga ntya nga tumuyoola wano tumutwala mu ddwaliro awo e Kasasa waliwo omusawo Sam ng'omwana bamuteekako amacupa ng'adda engulu nga tukomawo. Kati wayita wiiki nga 2 ne kimuddamu. Kati bwe kyamuddamu, leeta, bwe kyamuddamu tuba twakamutwalayo ate n'omukozi naye n'alwala ne babaleeta babiri. Kaakati bwe baabaleeta ababiri bonna ne babajjanjaba ne batereera ne tukomawo. Nga bajjanjaba ki? Kujjanjaba nti ono, ono baŋŋamba nti yeesise lwa kutya nti oli akoze ki? Azirise. Kati ne babateekako amacupa ne badda engulu ne tukomawo. Kati okuva olwo mu mwaka guli ogwaggwa kuba guno mu Gwomukaaga omwaka oguwedde ate mwe yawerezza omwaka kati mu guno omwaka agenda kuweza emyaka egi ng'alina ekyo ekirwadde. Kati ne tubeera awo ne tupapa ne tugamba kiki kiki nga tetubitegeera. Kati ne bagamba omuwala ono yaleeta ki? Alabika yaleeta ekirwadde. Omuwala ne tumuzzaayo. Mu biseera bya Covid tuba twali twamuggyayo, baali bamutuggyira eyo Masaka simanyi kyazanga. Kati nga tewali ntambula emutwala ne tubeera naye wano. Mwabeera nayo paka Covid kuggwako? Aha. Then ne mulyoka mumuzzaayo? Ne bamuzzaayo. Aa teyaggwako kati ng'embeera mbi kati bwekyamukuba n'alwawo essaawa nga 3 nga tannadda ngulu ate nga ndiwo nzekka. Omukozi? Ee, ne ngenda ku LC naye ng'omwana ayinza okunfaako. Okay. Kati bwe yagira ne bamufunira oli ne bamukubira ne bafuna omulala gy'agenda okukola era eyo e Nansana eyo. Tugira tukomaawo. Okay, emboozi ekwata oba okitegeera, oyagala omanye ekino kyavaako kyekyaddako n'ebiringa ebyo, naye olw'obudde tugenda mukuumulamu. Bwe tukomawo tugenda kutandikira awo wenyini tuvaako. Nanga bakusiibudde naye ebbaluwa eraga nti ozadde omwana, ozadde omwana muwala, eraga nti ozadde omwana mulamu. Ogwali omusulo katiko masira, katiko masira, ogwali omusulo katiko masira. Embeera tempisizza bulungi.